Abali mye Masaka okutuka okwe kumamu ogutaka basinzi demuru chiko. Rebatu uziza kuzimu kumelesezo. Obana sare bede za saidua wu. Ngareta biduwa mu abakule mbeze babwe. Nibategeza nti sente zebe yambisa okola nasare bed bazi jamuloni choka mkasera kenkuba wabade wa subira okuzitonda ataba UCDA wabazi saide. Because he does the same business, so he wants to use that authority. Bano abadde batasalikako musaali bagamba nti ekikolo ekyokusaawa emmwanyi kyabadde kya bukyayi nga kyabafiiriza obutitimbe bw'ensimbi nga n'abasinga obungi sente zino bazeewula mu banka. Bannannyini mmeresezo okuva mu mbeera kiddiridde okuva ku ntandikwa ya ssabbiiti eno aba UCDA nga bakulembeddwamu akulira ekitongole kino e Masaka Daudi Kabalega okuzinda na sorebedi zino ne basanyawo endokwa z'emmwanyi 500 n'endala ne bazifuuyira eddagala nga bagamba nti tezitukagana na muti. Bazisaye bino bikola byazo tezikyadda. Banira bategezeza nti bamaze bbanga erisoba mu myaka 10 mu mulimu guno awatali kwemulugunya kuva mu bantu ababagulako emmwanyi era nga n'ekisinga okubaluma aba UCDA kwe kulemererwa okuba emisomo egy'enjawulo. Abakulembeze mu kitundu kino bakulembeddwa mu kansala Alice Nannungi ne ssentebe wa NRM mu Masaka Peter Ssenkungu bavumiridde ekikolwa ekyakoleddwa ne bategeeza nti singa batekawo etteeka lyaliyambye omuntu wa wansi ali mu mulimu guno. Nera kulembeza bananga balala batasobode batukako kino ekikolwa tukivumirire ekyo kyekisooka. Tetugenda kukiddamu kukikkiriza. Tosobola kukola kintu bwe kiti nga totuzukidde n'abakulembeze mu kituufu. Tulowooza nti waliwo kye tugenda okukola olwaleero oba obutasukka kya naye buli muntu alaba kino alina kukaaba okukaaba. Buli alaba kino alina kukaaba. Tubasaba tusooke tuddeyo tubudde tumutuwemu okukaaba. Mu ngeri y'emu abalimi bagamba baludde nga basaba satifikeeti ne zitabaweebwa ssaako n'okulumiriza Daudi Kabalega okubaggyako omusolo buli kiseera kyokka ate n'abeefuulira. Abatuzikulidde emyaka 10 n'okusoba abasikula ne baziddiŋŋana ekigambi lwaki osobako Kabalega tusaba ne mmanyi buli mwaka nga bazisapulayinga gavumenti yali esomesezaani emmanyi zonna bazinana walimu ttayo nange kennyini kaba tutangulako emmanyi. Gavumenti yene twagaza ki era kye baagala kiriwa baagala twette baagala tukole kiga tulina abaana be tulabirira tulina obuvunaanyizibwa. Somesa bantu kubanga bwe kibanga kussa mu nkola etteeka erya emmwanyi nga bwe lyayisibwa mu paalamenti tulina okusooka okusomesa abantu. Yeah.